nangu okulimba kwe yali musajja mulimba mulungi nyuma yakuteekanga muko sensi yakunganya ngo okulimba kwe naloweza banagamba bati awanu yao bivatu wala kudurudi wabubuwa yojike ya gama antikali wa mkulu wabubuwa ni waze uke mwenyenye mkula wukulimbira drone ya jifana njize mwenyenye ni hatu ono mwogezi kwe tulina ya baku wange yembira weringe drone ziru wali ya nge wabubuwa ni waze uke malayika kwa hati ya limba wikati kwe kukuno mwurimbo kuhina kamera buli mtu wa maulili na hali kuchara inesi mungochi ma indi video zigenda kufuru katukero tia nogamba ndi yali nyebubi yali nyebubi muka guli mukunyoka ku kigere yali nyebubi ya kigere ne kya ko muliro parliament mmuti okuchaza ku bantu ofuna ngayo mbaka parliament atuletere ebago ayamba mugambe fa bafugibwa bakulemberwa tetumanyi bakulembeze bafwe buli myaka ebiri balete bago eri bakibere emitwe tumanye tukulemberwa abantu bakyali balamu babe basalirawo abangi mwabatona okusalirawo abangi ngate mulimu abayo kikyamu kyokka nno n'oyo akugamba nti ndi wankyukakyuka abyogereraka ali mukunenya ono futu soja aliko front kati mugamba ngoyo yenyini nyi tayinza nakusula mu mwanyi ze kukuuma babba mwanyi abazoobozi n'obukutiya nayena yayogera security werinnaku waliyo security erumbagana banuga yo ya mubiri ngerwandagana basirikale esinga kaawo gwoba olaba nti nogoloza nti amagye gali polisi biki byamba amaanyi ku sekyuriti ya Kyagulanyi olunaku lukeere emmundu bazirekeyo balumbe bulumbi mukono ku mukono bagambe twagatulabeko sekyuriti ey'amaanyi ekyokutegera teno y'amaanyi mukono ku mukono kuvuge wandalabye abasajja nga munaana ndabali ku muwano omwagudde wansi balina bamusandi banenyeza ba amaki abasirikale nabyeko n'owamayinja mukama waabo nga nayo akubateke ningambo n'ekifo bakimuwa batya muno bamukuza batya lwaki ayina amayinja kunondabako amayinja mba nze bwe ndaba amayinja ku musirikale nasuubira okutegeerako okusinga ku kwabanno omuntu bwawummula nabiki ebigenderako eryo ndyandiza likolo kwegamba abatuma mwami Museveni abamugamba nti sigalako mpisa tukutike emirimu mpisa tebalina mpisa totumanga mukadde wo nze ngena n'embeera ewakaawo nga mpulira njagala kunywa kacayi ze olumu nina omwesaaga abitibwa mulumu neerabira nga njagala kunywa kacayi nenkwata keto balaba nteekamu otuzi nyige pesa naye olabanga buli mwana ayisinganya ne munne nedda taata kalabanga ninga kuteeka otesi ku masanyalaze ekyayi atokote ate nga sikikoze nti banjemedde nga kino nkisobola ninga balaba nkoze ekikolobero kyotalabanga kati nammwe abagamba simagundi tovaawo guno tuyigemu empisa ez'obuta tuma bakadde bano kwembozi mu Eugene Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan wona w'osinzira okutulaba tuzze nate tuwayemuko ku mboozi simanye embeera eri eteyo gwe gy'oli fe tufunye kakubo olwaleero olunaku lwakuna nze ne Haj tuwayemuko ku mboozi kazibwe kapo tuwayemuko Haji nsanyusa okulaba nange bwe embeera etambulite Haj alhamdulillah kasoba omulamu tekisinga obukulu uganda y'ennaku zino bisinga bigenda bituggwako naye twasigaze tuba n'obukasoba n'obulamu tebagamba obulamu bwebugaga eriyabamu abakiwakanya eriyabamu abakiwakanya nange era nkiwakanya mulamu bwebugaga kiyinza buli muntu mugaga kuba buli muntu aba mulamu bwoba toli atali mulamu toba muntu oba mulamu kiyinza kwenka n'obugaga oba kyaba bagamba nti nobwobeera omulamu oba n'essuubi oba n'omukisa gw'okufuna ssente oba okugaggawala kyebagamba nti obulamu bwe bugagga abafu bangi abasinga abagagga abalamu obugagga abafu bangi abasinga abalamu obugagga batya nze nekana omugenzi kasiwuukira era nsi omufu abeerawo nga akusinga obugagga kujja okwegulyako gwewenkana kasiwuukira naye oba osanga nze tomanya nange olw'okuba nkyali n'obulamu nsobola kugaggawala ne mmusinga
Uchaswa ni kati ya kusinga. Eee. Kwa sana kaga wala. Monsi tuwa jakola mbiye tukoze. Kwa tuwa lia indajire melamu. Katijibu wa manga ni jakola ya vikola. Novu kaga cha kusinga. Ye fira. Walona wafide nyo. Mugezi kasuki ya hii akafa. Nuluwa wafida. Nyinga nakatiba cha yugiru wako. Nga mugaga. Nga achari mugaga. Nga na. Nga nebe ya leka nga wala muka babebana nga wazukuluwe nga basura kuunjozi. Nga kati abata basingo mga goi. Abata singa. Ni hati hili yaba muu. Abava mbula mbwensi. Nota niko kuhuli na nte chizimbe chegu ndi banka ya chituwala. Nga baba denga mbula muu. Nga tebi ulikika. Nga mbula ufaka chizimbe chegu ndi bachituwala. Banka mbanja zino. Banka mbanja zili. Nga hila tewe mnyagu mnyanga. Omuntu obulamu bwabawe isemu mu mbeere nnungi ne biba bitwala nga afudde yo obulamu abaabo maliriza abaana be nga so abaweeredde bulungi nnyo nga basula walungi kati biba bitwala nga afudde nga n'abaana baamala okusoma aha oba omwenka n'obugaggo yaba isemu mu mbeere nnungi mbeere nnungi agibayisizaamu okusinga ggwe weegumiza ku kabanjako nekyannamukaaka kayigeezi biri notandika okwogera eyo emboozi nze kangumire wano nyirayiga zange biri ezemmwanyi byabye mukete babitwala kano kange buya nebe babitwala batya asigala ye mugagga kugwe ye asigala mugagga basomera ku international abaana be bamanyi gye bajjanjabira abantu okuwona batambudde amawanga kuba ku mwezi gumu mu visa wozanyira ekibanja kyange mu kyalo ebukesa nedda se tetulina okwegumya tukole teweegumya omufu abafu bangi batusingira ddala obugagga ekyo gwe ekibeera ng'okimala ng'omufu ki ntakijja kiri awo kyamerako n'omuddo nga ye mugagga wamme mu kika aje omuntu akola atya okufuna ssente kubanga eriyo abantu omuntu n'anoonya ssente eri omuntu nga atandika okukola nga nange sinaba kuzaalibwa nga nakati akyakola ng'akola nnyo emirimu egy'enjawulo naye nga ssente zaagaana si buli muntu nti ajja gaggawala kubagereka kwa mungu okukola okola naye nga bw'osaba ne katonda akuteremu omukisa mu mirimu gy'emikono gyo osobola okukola n'otagaggawala kati ggwe okola mu kigo bafaaza bafuna omusaala nsuubira gwegumu bonna tebazaala tebalina baana kyokera kubaako abagagga n'abaavu ne weebuuza ezo ono zebamusasula okwavuwala tono naafuna ziraga bonna tebalina nti naweere abaana basimumala n'abakazi okitegeera naye ziraga wa kiba kitegeeza kugereka kwa katonda mufuna omusaala gwegumu mwena muli bafaaza temuzaala tewali ayina maka naye ng'ate ono omugagga ate ono omwavu kanogamba ezo ono zizaziteeka wa kale kyebulaze nti obugagga kugera kwa katonda musobola okuba mwenna mu giro gyonna emirimu nga mufuna omusaala gwegumu era kubaako omugagga nekubaako n'omwavu kati beeranga mu kukolako n'okusaba okola ki osaba eri abamu bagamba oli onosanga omukanga gamba nti bannaffe gavumenti empya we zirijja tuligaggawala tulifuna kasente naye eno yetusiza obwavu etulemesezza okukola okusanga empya ng'era tewakolawo yadde akasingi n'akamu okutandika kuzibu nnyo ng'okuze beera nga watandikako nga bw'olinda ennungi nereka kutuula kuyimirira buki buyimirira wamusigala ng'ogoba ensi tokkiriza nga nsi kuleka makoona asatu sigala ensi edduka nnyo nebeera ng'ogirengera naye kasekuweta weta makoona ana ng'okyali mabega oba tokyagisanze olabiranga ku muntu Kampala n'akukaluubirira muno gakansooka enzireko mu kyalo nsinziire abadda batono tosobola kudda kubanga ekibuga kikulu kikulese niye okulemezaamu n'olemerako kiyambako ajo nzijukiza akantu k'okudda mu kyalo eri abantu abamu n'akugamba nti nze okukwata obukadde bisatu ngule makinga eploti 15 ngenda empigi oba yewakiso munda nengula ogubanja ogunene nentekako mbako n'olusuku nembako newenziba ennyumba nga wanene aba mutuufu omuntu okukwata obukadde bisatu n'owulamu poloti emakinga ombeera y'abafunyi kubanga osobola ogigula miliyoni bisatu n'ekulemu okkulaakulanya n'osigala nga boolezaawo mmotoka
ozabanga bozeleza mu muloka mu plot ya zebe nzira bawu tulo kutula waguru ibira yakulemo kula kula nyakubanga ekifo kya be ine yemoleza oji motoka ekifo kiba erebi feri singa byola mu parking ze muloka okoza banyinyo babichale babalemyo kula si kyabaya galawo babichamulemyo kula kula nya yes akati omuntu bwati bwagama nti nkwate bisa kunengena ngule empiji abamutuufu enkula kula nakale kejenge esembere musange kayakula na wanene waluwe bifonga bya stopinga mu nkula kula nga byayimirira te kyali nkula kula negenda munyonyo era tukuze bagambi munyonyo poloti ya bisa tupaka kati ya bimeka ya bisa Ibu sabalaji yali kukakadi na ire yingi ndeli meka. Ebi sato. Chitigiza wali wabu wakula wanonga wa stopi inga. Katino mtu wali ye mpiji. Nga aguzeti nakari ikaze ingazi hizo. Ikaze ikazi sato. Kubisa tu vina aga chikumi chikumi ikazi sato wababili. Mumiaka kumi wabu wakuze nyo. Na ate kololo kuveda neda. Yaba gapoloti ya kawumbi. Katino te kulakula na kwa koma. Haba mtu ufu. Okay. Kale tubale tuitidde kuba itizi kulo mtu wa bulijjo naye nga byebyo haji mukwano gwo Robert Kyagulanyi Ssentamu yafunye obuvune oluvannyuma lwa mawulire agasoose okujja nga gagamba nti akubiddwa essasi n'oluvannyuma kyagenze okuzuulwa nga kabe kati ya gasike kamukosezza okugulu embeera nga ffena bwe twagira bira bwe twagitegedde amawulire gano gakusanze ewa nabadde ndi mu jimu awo wetero kusanga kabe ade byalwa gulogulo ne mbambe nzije yo kusema mbi kule nga ndaba ge mauli ya nga nda nubi ya nini nubi ya ni apostles kumanyize social media nungi ne ndwa okujika kasa ne mara kumanya ani achitaddeyo ne babika muntu nsoka kubuza ningenda ko ku bantu bemanyi babanye ku social media ngate tebatera nnyo kuteeka yobulimba nenga mbuni wabache ugendi chia kachichi na nari yenga nubi ya ni ya chitande yu ni mmanyantu chitande okay ubi ya kusanzi luvanyuma embera yu na jituwa isemu ne bamusibula okugenda mudwali dembele ino jirabotea nga wetu likubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu bulijo bibadde bibeera wo fine tuso katusoke mwaluwa ili sasi abakuba driver we amasasi mkulu kauma nafa nenga sikambe okubanti target yali ya Robert Kyagulanyi Ssentamu netuvaye netujja binabina embeera nga bitwajiita mu simanya wa masasi gawaita mu yes gakuba mito ja moto yes waliwo incident ndale ya ruba ku bakasire mu namawulire yali Robert Kyagulanyi bali kumuruka ye Robert Kyagulanyi Ssentamu yes yes nakola mu ye simanyi bechajja ye naagiramu nekakubani nekakuba nabo bantu bana abasage bagaye mu lwaki gundi yadduseewo Edi mutwe mbwa wakati yandi tadde wo mutwe kwegamba no oli ndoza yabantu ne kumala ko nama namagezi omulwanyi yena soka kudda mabegana ekintu kupa kya gudde okimukanze damwe mabego sinzire yes nibo baloza mbu chone echi jagwe teka wo mutwe amanyi social media kuba ako nemune kulago kutegera kwa abantu mutasokwe kweka mukutegera mu shooting ane taya ajisibye ne social media ro mugobe enyo manyati o tai jasi bane kusomero yaita yo nayi kete amagezi matono nenge star ajisiba ne enyoera ne kusomero luzungu nga yaruka narufu wa bulungi nenga mune simu gezi nga lolu limi yakwata lukwate chokubiri chongambi kiragachi kiri mukutulaga 2026 kulaga nti twagenda kuba wabunji abantu bajja lutasawe nyoka tonda abantu bajja kufa 2026 abantu bajja kufa kubanga omuntu yabadde bulindo bulindo wakyali kyalo bitundu byanye kingirizi za Kampala ni wakyali kyalo sisu ya trafiki jam yesibye bulindo bwana meseze emirimu okutambula kyakulira omuntu mu kugenda yayise olwobwane temanyi nti ajja n'atuuka bulungi lwaki ne madde tomuleka n'agenda nga buyazi kale genda ng'obukuumi bwa polisi eyina obuyinza obukuuma omuntu muwerekere paka ewuwe naye ate botandika kasukati ya gaasi kola bitya
Ati wenda wa video sala biyo bantu banji. Ndabanga ne police abaserikale baffe. Nadala abaana abakyali abato. Abampana asukam. Abampane mwali. Alowoze santi wenakola kino yabaloza kyagulanyi yabalema bulemyo okola ekintu kankikulu aba nyongezeeko ejjinja mujja kwemweretera ebizo olusumiza nkuleeta enfangezaa ne bafa bangi kyebakola si kituufu ekyanenda bawo n'abasajja bakulu abagambye abanenyeza mwasoose kutulimba nti lyabadde essasi kakano kati kakebe kati ya gaasi nako ne kadduse omuntu. Basoke bamanye nti kasirye eyali ku kamera nga balina bobwaine Masaka. Kyekamutuusa omwasa omutwe n'abeera mu ddwaliro ebbanga eddene. Nakati tateriranga. Bangi bendabye nga kabatemyeko n'emikono. Bandi bagakyagwe amale kuvaako kugula kakeba kati ya gaasi ako kaamaanyi kalinga bbomu kakutulukirako ku kuguleko. Kuma ne lisensebo. Ekyokubife tetuli basirikale. Z'omusirikale kyonna kyakasuka oba kakebe kati ya gaasi. Nze byokulwanyisa siri yawe. Nsobola n'okulowooza bbomu. Era si bamusobya. Nze byokulwanyisa siri yawe. Siri musirikale. Yes. Ne tulina bonenya muntu wa bulijjo civilian. Nti lwaki wagambye nti sasi. Ffe sasi tumanyi nti lituulika kaatulize. Ate ne tulala oli ngogera nga alina ekirungi okuggulu. Kakati oyagala omuntu agambe nti kiki. Nti muggo. Kale. Abawagizi ne bwangu ina saidi jo wagira teka mo kutegera mu myoyo gira mu barabe mu kumagezi mu njogera to yogira mu ogezi ngo marago gira bo ajo mogezi wa police yavudde na yogira bina bya yogedde na gamba mbe moroka yali nyebubi yali nyebubi ne yoko na kumoto kana omogezi wa police Kituma mujanno yasikira mukuru inanga ne ngamba te inango kulimba kwe yali musajja mulimba mulungi nyumba yakuteekanga mukko sensi yakunganya ya ngo kulimba kwe naloweza banagamba bati awanu yalo bwe batwala budrudi wabubwa yo jike yagamba nti kale wa mukuru bobwa ni wasse oke munyenye ngora bo kulimba era drone yajifananyize munyenye ni ato ono omwogezi gwe tulina ebakubange yembera weringe drone ziruwali yange wabugwa ni wazeo malayika kwate yali mbagwe katugwe kuguna omulembo ogwina kamera buli yes. Muntu wa mawulire nali kuchala ine simu ngo chimayi ndi video zigenda kufuluma kati okero tya nogamba ndi yali nyebubi yali nyebubi omuka guli mukunyoka ku kigere yali nyebubi ekigere ne kyako omuliro. Boli nubi engatevamu umuliru. Nubuka ni kunyoka. Nao ngambe wangu. Katonda uli umuwe ya mkola na yu mwogezo wa polisi ya kawangambu. Data mbaba vuganya ni asingo kuhima. Kwa tuwa ina umiani kaima. Kwa ina usimeo usu. Wana mbubali dida wa kaima. Kwa ina usimeo usu vuga. Mbuli umunga asinga kukumune mbulimba. Mundi ono yabadacha bangungude enanga. Enanga, ee. Kati atona agamba ni mfuganyiza ati enanga. Mbala genti atoku limbo kwange tekwe pangu wako. Kati achukubi dadala. Tani kusaga. Kati ugaudi ando mtu yali nyeuvi mbunga ayi ingile mboto. Atengu labo mudi oguaka kuchigire wansiti ya gazi. Yunga mali nyeuvu. Katonda wa sase na hivi mpevira wano umuano mbunga. Kati muda yu wakaba anaboba gambu. Jafa kukula. Tigoyo kwa kumulimu. Katina ya gamba wana wete mulimba anga. Saka la mulimba. Mkulimbo kukunja kukulia. Haji. Embera yu nanga bo ya baddewo. Kumanga basuka kuwata mkumi wacha agulanyi. Babali baddeba kamalu mkwa ata. Era bacha gana maso nukumanga bamubanja. Baga manti tumweta aga. Nalabia kawo kukiro kwenja ulo. Baga manti security herba chagulanyi.
mu byemizanyo mu pira gukwate kife kisoka okuwagirwa no kusasula munsi yonna nabo wagiza basoba mu bilioni 3 yensonga lwaki da Dera Tole Football Academy yatandikawo okuzula talenti yo mupira mu bana n'abavubuka kyekisera gwe omuvubuka ozule talenti yo nawe alina omwana kyekimu ng'omuleeta ku Dera Tole Football Academy. Everyone has a talent. Tandika leero atendekebwa omupiira ne bakoca balina obukugu obw'ensi yonna ebikozesebwa mu kutendeka abazanyi baffe okufuuka bakabi ku mutendero gw'ensi yonna webiri yensonga lwaki abazanyi baffe bali ku top era nga n'omutendera gw'amatiimu ag'enjawulo wano n'okwetooloola ensi yonna babayaayaanira kyekisera otuwa omwana tumufuula ow'enjawulo ku lw'ebiseera by'ebirungi eby'omu maaso da Dera Tole Football Academy tulina football alene enteeketeeka obulungi abazanyi baffe mu basambira tukolagana n'amatiimu ag'enjawulo wano n'okwetooloola ensi yonna abazanyi baffe tubatambuza amawanga okufuna obukugu n'okumanya buti ebintu bwe bitambula tusangibwa Luwero Kasana Bukuma Trading Center okumanya ebisinga otukubire ku 0 7 7 4 5 2 8 8 7 erabika ngeenafuye ngani agamba abantu abamu ku social media abagamba nti Ssekyulo Kyagulanyi teyeetaaga kwongera okutunudde ennyo n'okwetegereza era nga kyekusa ku kiri ekya okuba nti okinyonnyodde era okwetegereza kutya kubanga Ssekyulo Kyagulanyi teyina byakulwanyisa gyoyagala ebe y'amaanyi kubanga Ssekyulo Kyagulanyi omuntu okumuteekako babbaawo saazi eba self defense erwanagana n'abayaayi abagala okutuusaako obuzibu so tebaateekateekawo Ssekyulo Kyagulanyi kulwanagana n'amagye ga ggwanga na poliisi kuba bo bayina emmundu obujjako ng'ogaana bano bafune emmundu kati obayiwo Ssekyulo ye esinga amaanyi bali waliwo babeeko nga bazze bakutte migo babanga balaba Ssekyulo Kyagulanyi nnafu ng'eboogera ne poliisi ejengezera ngumi Mundu bazireke bagambe nga betuli batende. Butwefuke. Naffe butwefuke nga tubalageko. Ekyokutegeera nti Ssekyulo Kyagulanyi y'amaanyi. Tebalina muntu. Kati baagala bakole batya. Esingikaawo ng'ekola ki? Ng'amasasi egakwata bwiti. Kiga social media eno. Social media ze sigitwala serious ku buli muntu. Naye muli mubezi bantu banneewuunyisa. Nga n'omuntu yange akyayogedde ate sikyandivudde olumu bamuyiye kubanga twalabye awo nga olwata abaana bano bafuuti soja abatambuja ku pichi zebabasuuziza mukulu yes kubanga ka video kaalaze nga abasirikale bajidde ku motoka yaabwe ne bagivaako ne bajja nga batambula bakubatiya gasi mu bbanga ne batuukirira abaana ne bageza kuzisuula beeyongerayo nga bano bakyalumba yes kakati gwalabye ekyo kitegeeza ki kugamba ono omulabi agamba nti Ssekyulo ennaku ng'ayagala bayimirire obukebe babukwate bati olinga kyayagala kyokka nno n'oyo akugamba nti ndi wankyuka kyuka abyogereraka ali mu kunenya ono futu soja aliko front kati mugamba ng'oyo yennyini nyitaina nakusula mu mwanyi ze kukuuma babba mwanyi abazoobozi n'obukutiya naye naye ayogera Ssekyulo weri ennaku waliwo Ssekyulo erumbagana bantu nga yo ya mubiri ng'erwanagana basirikale esinga kaawo gweba olaba nti nogolooza nti amagye gali poliisi biki byamaanyi ku Ssekyulo Kyagulanyi olunaku lukeere emmundu bazirekeyo balumbe bulumbi mukono ku mukono bagambe twagala tulabeko Ssekyulo ey'amaanyi ekyokutegera kyeno y'amaanyi mukono ku mukono kuvuge wandalabye abasajja nga munaana nga bali ku muwaana omu agudde wansi balina bamusandi banenyeza ba amaki abasirikale nabyeko n'owamayinja mukama waabwe nga naye akubateke ningambo n'ekifo bakimuwa batya muno bamukuza batya lwaki ayina amayinja kuno ndabako amayinja mba nze bwe ndaba amayinja ku musirikale yena asuubira okutegeerako okusinga ku kwabanno ate yina omwana nabo beeganyiza amagezi okusinziira ku bikolo ebyakoleddwa ekyo nno okwenkana ne b'okulembera amagezi kyabulabe kyabulabe bwe bakusindikanga nga ggwe okulembedde banno teekamu okutegeera okusinga ku b'okulembedde aji omusirikale okukwata akakitya gaasi nakakuba bwati bwe babadde
nebi kula mene bizibu kula bitambula oloza bino sibya kwagala kunafunya Robert Kyagulanyi sentamu okumula ganti tusobola okukola ekintu kyonna ekikujjawo era ekyo tekiza kumuletera okutya unafu omutima n'agamba waayo basijja abantu basobola okukeera ku makya ne bakolako obulabu obusingwa obusinge awo teri omuntu alumba ng'ovuganya mu Afrika si mu Uganda yonna mu nsi z'abaddugavu zino ng'ovuganya ng'ebyo tobisuubira abyo biri mu bazungu eri ne wano mu Afrika wano nebojjako sentala wa katale wabawo okusika omugwanga kwamaanyi kubaamu n'obulamu Kyagulanyi si mulundi gumu nga bamwegezaamu mu ngeri bw'etyo ni Katonda akyamugunda Katonda yamanyi olunaku lw'ogenda okufa n'essaawa n'essikwa okufa kwa tekusobola kkerewa tekusobola ate tesobola kwanguyiriza nti gwanguyeemu olunaku era luba lweru fenna tutambulira mu kufa ebibala byokka si byebitta abantu bafa twalinako wano omuduumizi wa poliisi bamwita nga okeki ono eyali Somalia yagwa mu kinaabiro naye kabaka nti Somalia emundu yazikekeza n'akamala bulungi nnyo era n'asiimwa nadda ne bamuhudumira poliisi yagwa mu kinaabiro kazini mukazi mbu yamukuba muggo naye omusajja yalwana entalo n'entalo kati okufayo kuba kutuuse tekuliiko w'amaanyi tekulimu lwaki ogamba mbu ate twaliyo lwaki lwaki ogamba mbu ati tetwaliyo walulabye okoka vidiyo Sebo government nabimukenda bagamba mukazi yemotero mukazi ne bamusiba mukomera ne bamusalira yemyaka jo bajagwako simani mbu ya mutulo mugo nenga jenu aji kakasa nga koti bya kakasa nabimukuri ne babaka kasanti kitufi yakola ki kali akambu kaveewo kubanga ge mazima sali koti ne government ge bali takumeza tetwaliwo kubagwe baasiba gwa musinga businzi nga agasinze mukubi nini bagagwa omukubi gukusinze era gukusinze bujulizi buzi niba wange oli agasi ya mukubiye kakati nze nage mbangangi mbundi yamukuba omuggo anti omuntu asobola okubanga yeegaana asigala yeegaana naye nga bonna bo bakola okunoonyereza okumala ne bagamba nti yeye gwe yakikola gwe mutuufu okusibwa kati kale bamukuba omuggo nga jenu okufa nga kukoze eki nga kutuuse naye olowooza yali asubya nti alifa muggo ono yava e Somalia n'adumira ne poliisi ya wano mu kinaabiro n'akolaki nga saabalwanyi kati okufa tebakwepankirako kati kagamba Kyagulanyi nti ate asobola okutya ba abasajja nga bebagambye bwe bati abantu bonna bafudde bolamu ttakomo tebafudde ebyo katonda bayagerekawo bino lunaku obukambwe bwa poliisi bwebanga esoddo bukweyisa mu kadde kano mu mbeera nga bwetwala byobuvidiyo na biki byonna kubanga kamera zibaawo amasimu gabeerawo buli kimu kyonna 2026 tulina kumuyitamu tutya bwetuba nga ssaawa eno nze mbeewonya bwewonya bapoliisi abo omuntu akwata akakebere kati ya gaasi ako n'akakasuka ng'akulaga bano abaagala enkyukakyuka ebali abakyamu n'amalayo n'addayo mu kayumba kamwana ndaani n'ayingira neyeba n'alya akawunga n'ebijanjaalo era nayo akakasuse yakisulidde kawunga ke n'ekijanjaalo siga nti ng'akaagala mukolo kyayagala kyekiriwo manyi obeera ng'embeera mbi tolya kyoyagala olya biriwo era n'obasanga ku kabangali nga baleese zi baketi baketi zino ez'emmere ebijanjaalo n'akawunga n'amazzi g'omukaveera g'okusika n'oluseke naye nga bakugamba embeera mbi nga gwewoka sukati ya gaasi nzembeonyabwewonyamuganda sigamba nti omulimu gwe baleka ogukola naye obukambwe bw'okozesa mu ngeri bw'etyo mu mbeera mwoli bwaki
mbeera muori jobosoko kutunuliyo mbeera juri jobosenze ho gambe na yeti ya gasono ne bakama bangi gobata nanga bako kasuka nkasuka waje bache sikole kitu chenyino kola kwe mbeera bali mundi mbeera je bali mu aba ba police abo yeyafu n'okusinga kw'okuba omubi naye ate obukambwe bwakwesaakulaga ng'agamba nti kino tekikyukamu n'embeera obubi kwe gamba tekikyukamu n'abeera obubi omanyi kiba kibi kiba kirungi okuba nga bw'oli wano mayanja ng'oli bubi ng'era omanyi embeera gy'olimu nti oli buki bubi naye ate kiba kibi nnyo okubeera ng'oli bubi nga tomanyi nti oli bubi kibi nnyo okuba ng'oli bubi naye nga n'amagezi agakutegeeza nti oli bubi togalina kibi nnyo kibi nnyo naye kiba kibi okuba ng'oli bubi naye ng'okimanyi nti oli bubi kale afazaaliko omuntu okimanyi nti kituufu ndi buki bubi naye kibi nnyo okuba ng'oli bubi naye nga tomanyi nti oli bubi awo wetuli wetutuuse haji bineno abakulembeze bwebirabika bwebityo engeba kyagulanyi gyayisiddwamu ebyayogeddwa bino ku social media kino kiraga kifaananyi kyeri eggwanga lyaffe Uganda mu mawanga amalala ebyo ebirabika n'ebikolebwa ebizze bibeerawo kubanga bingi nnyo ebibaddewo n'owulira nti nno okusinziira ku gavumenti nga obutawa kubanga tujjukira bulungi nnyo bwe batujjaako obuyambi ezimu ku nsonga amawanga g'abazungu ze gaawa nga bagamba nti nno okulinnyira eddembe ly'obuntu kati n'ebyakoleddwa byonna kuba kulinnya eddembe ly'abuntu because abasirikale omukka ku bantu ba bulijjo kuno kusambirira tekukyali kulinnyira kusambirira kwatuba kusambirira ddembe ly'abuntu dine eggwanga ndoza n'abazungu baali esonyiwo batumbiirako ddala ekisookera ddala bannayuganda batufuze emyaka mingi ne tuwunga manye ekintu kino ekikulekerako ebbanga eddene olabeko ku nkoko nga baziriza okuva ku makya mu budde w'ebijanjaalo eyo mu kyalo etwalo ya mu kyalo ng'enkoko basobola ogisiba oba ne bazisiba ku byayi ku bitooka awo naye otugwalugula bagamba zisumulwe zigende ziri era nesigala ng'eyimiriddwangaencayi wakitutte wakikijiiku kati ffe twawunga ebbanga lisusoone abantu bawunga abantu babeerawo awo wenyini batwala pipiki ya sufuutu soja n'omusirikale omu asobola okugitwala oba ababiri naye nga bantu bakwata kapena bafa kimu waliwo akatambi akamu kenalaga sigandi mukuba omusirikale amugikwate mugee pipiki y'omwana gikoleki gizeta musala mulekage tokuba musirikale naye tukwata bukwasi kamera kati waliwo omu yadenga alinga mukulaba ngaalinga alaba firimu nga vayo ndabe vayo ndabe emyaka nga twawunga gisusa obungi twawunga tulina ekikyamuka era omukulembeze anajja ajja kufuna ekizibu kyamaanyi twetaaga mu kansoling nga yagwanga gamba kansolinga abantu abafugiddwa emyaka egisusa obungi ne bawunga twetaagamu kansoling ya mwaka nga batukeera bukeezi kutubuulirira ku makya tuvemu eri embeera y'okufugwa ebbanga eddene tuwunga haji waliwo kakati ekigenda mu maaso bakiyita China Town Supermarket watuseyoko oba wagiwuliddeko sisobola kgenda mu kavuyako asusa obundi mbiraba ku social media naye nga entuumu y'abantu simanyine be batuusa sente zaabwe munda kubanga akavuyo n'ababbi mwebali bebasinga n'obungi kati okwata otya sente zaabwe n'ogenda mu kavuyo okwenyiga bwekuti sisobola kgendayo kubudde buno China Town enalabyekawo abasuubuzi ab'enjawulo bwomuntu wa Kampala jjukire mayogoko kaawo wabaddewo ensonga ya Ifris
nga bagamba ifrisi nga bagabanga basubuza basa ba government oba president Museveni iyi nkola ajijewo abasubuzi nabonze nabako wanadala ababa kulembera ababa kulembera basubuzi nabo bakunga banawe kugenda wa mukulembeze then babayite bo bafune ekyo okulia batwale abasubuzi bonna ninga bogoro yabo kulaba mukulembeze bo babaweki ekyo okulia babawe sente kanawa subuzi nze basobera bibakola mpaka babaletedde abasajja bayiwa bintu abo batonda bei dondoro ate munna Uganda ayagala kya sente tuna ne sente tukyaziina tuli baavu bananga abantu bei wakutawala kya sente iyo jidunga jinigi na wadi batunda esatu bali batunda mutwalo asanvu nikadi munna Uganda omunenyezawa naye nga kyemanyite ebyenfuna byeggwanga president wababirowooza bwatyo biyimiridde onyo kubasuubuzi tugenda kufuna ekizibu mu misolo anti okusuubula bajja kuvaako abasuubuzi ba wano bagenda kuvaako ate tesobola kusaasaanya bachina ne babona eggwanga yes kubanga jjukira luli abantu babaddewo nga bagumu naye babadde okwemulugunya nti omuntu investor ajja wano nga bamuwadde tax free tax holiday okumala oba myaka ebiri oba mwaka mulamba ne bamuwa waakolera ne bakola biki ne bamusanze gabwede tebawana misolo naye kale abasuubuzi kyenze mbapo banadde bagende China kati ebintu bino ne wali eduuka lisengule kuliteeka ekyogera ate omuntu anaaba ayagala engatta alinye paka e Kampala tasobola kati kubiteeka ekyogera nga winona wano nawe kenyini nga wenone wano tukyagenda China ate kati tukoleki olwo wadde batambuza bwe kiboziboozi nga bagamba ndi gavumenti eyinza okuba enteekateeka eno egirimu okulaba okulanga esindika sigini eri abasuubuzi tumwepanka empola asi newendaga nti esindika sigino enkyaba ekalakaase okumala omwezi gumu eggwanga lisobola okuyimirira kubachina abo nga busuuzi wadde bekalakaasizza abasukali abafotipotulo banamunonera mu kibuga nawulidde mbu waliwo enteekateeka eyokuggulawo zi China Town mu region zezenjawulo anti nebooteeka mu region nkale otadde Masaka tetuganyi kati aho wera kayi nino Uganda nene wena muzanyo buzanyo nawe muzanyo ze kyendowooza ekituufu gavumenti omusolo munene jangu ku King's Fitness Center kulecho nekisoboka okuma mubiri gwo n'obulamu bwo nga bulamu tandika kati okutuusa ng'otaddewo enjawulo ku King's Fitness Center kisoboka jangu tukole exercise okuma mubiri gwo n'obulamu nga bulamu jimu weri erimu ebyuma byonna ebikozesebwa for you to work out aerobics classes ebikozesebwa byonna weebiri goba endwadde zonna kuma fitness ku King's Fitness Center tusangibwa Luwero Kasana Bukuma Trading Center ku King's Complex tukubire ku 0 musanvu musanvu nya 5 mu 2 8 mu 8 don't stop until something happens abali benguza anti bangi sente bazitwala bukoloko kati baba bagereka omusolo tulina okugerekerako bannaffe ze banabba teeka uno nga zino zaakubba omanye ezikola n'ezibbibwa zenkana obungi bali babbako makkati kyetuba tukola pulezidenti okulwana n'enguzi kyekigenda okuyimirizaawo gavumenti alwanagane n'abali b'enguzi kubanga abamanyi teri muli wanguzi ngati tabamanyi ati bana batwalayo bunankannankani batwalayo sente tebuliyo naye abali b'enguzi abatuufu balya eri enzito abo ba abamanyi abakomeko babakwate banamala Uganda nekendera obuli bwenguzi naye bunakira ne buba mu bitundu byo birimu ekikumi ne budda mu 40 Uganda ojja kukendeeza omusolo era gukole bulungi emirimu gyagwe n'abasuubuzi asobola okuba nga kyasobodde afunako teri ayagala kukolera bwere okkiriziganya n'ekyokuba nti leader of opposition alondebwa bulondebwa nga bwe kyaleetebwa mu paalamenti nga bali mu mambuka ekyo kyogerwa omuntu atamanyi lwaki wabeerawo leader of opposition olwokuba Uganda nti omuntu abadde owookubiri nga beesimbye ku bwa pulezidenti talina kifo kyonna kyekimulekesa obuyinza obulonda leader of opposition era kyava amulonda nga yamwerondedde abanga omukozi we ye atali mu paalamenti eyo abamubaka we kubanga omuntu owookubiri kati mwami Museveni yafuna obukadde butaano
Wali mutano no mwigwamu. No musala? Ah ah. Abantu abamulonda. Abamulonda. Mm. Chagwa enough no bukadde busatu mu mitwalo bankaga. Mm. Ekirondesa engeri bweti. Omuntu alondeddwa obukadde busatu mu mitwalo kaga tuyina bw'omusuula muguluka. Abaana abamukkiririzaamu nga bangi. Yes. Era balina endowooza yaabwe naye alina endowooza gye yabateekamu. Ky'ova omusembeza wano okubeera ng'awabula gavumenti. Mu kuwabula gavumenti kyava yeerondera omuntu we oyo aba representative eri ye. Omuntu eyali ow'okumeka? Ow'okubiri. Kakati bw'ogamba nti balonde leader of opposition nga ab'ebibiina bonna balonda. Kubanga omuntu gwe balonze kitegeeza nti ono eyeesimba wa pulezidenti n'akwata ekyokubiri talina buyinza bumugoba. Bwe mumala okumulonda ne wayita emyezi mukaaga n'afuuka nga twaha kagabo. Onalebo w'egindi erwenga. Bw'afuuka ng'ono no owesayidi amayitayo nti enjeru. Wente enjeru simanyi yaani. Yagenda mu Piero. Kati wabeera nga yiriddwa opposition n'obudde buno omukolo otya. Naye obudde buno Kyagulanyi asobola okugoba ssenyonyi. Kubanga obuyinza abulina. Ky'ova bumulekera nti yalondebwa abantu bangi tolina bw'obaleka bbali. Kati abantu ekyo kyebatakola ki? Kyebatamanyi. Tebakimanyi. Ekyokubiri ojja kuba omazeemu amaanyi ebibiina. Lwaki n'ebibiina byonna tebironda okube? Tebifuba kati n'ogamba nti obadde wa pulezidenti sibuwangudde. Naye njagala nga nze nnyina obuyinza mu paalamenti. Nga nnyina eddoboozi erituuka eriyamba abantu. Nga buli bibiina bibenga ebyenkana. Kyakusatu, abantu abali mu paalamenti nga bajjira ku independent babalibwa nga bu opposition. Yes. Ate bangi. Kati bana balonze waabwe. Sigambye nti waabwe kuba bagamba nti mwe mulonda abantu basatu balondeko omu. Bwe banaalonda nga gwe balonda kubanga n'ono gw'olonze ajja kuba yeesigamye kubali naga kasabali be bangi basabamu obululu nino ng'anafu yaayo. Nze mpagira omuntu oyo akutta ekyokubiri okwerondera leader of opposition kubanga aba mukozi we omuntu eyalondebwa abantu abangi bwe batyo ngadde teyafuna bwa pulezidenti abeere ng'alina omukozi we gw'asobola okweteera oba okugoba. Ekyo si kirungi kyakukyuka. Waliwo ekigambibwa okuba nti waliwo olukwe olubalwa olw'ensonga nti nno mukulu Ssenyo naye yakuttemu ebintu okuvira ddala eri mukosasa gye yali yaze ku leader of opposition nti waliwo ebintu bingi nnyo ebyokulemesa ensimbi okuba nga zitambula kati bagamba nti baagala kati etteeka balikolera muntu nga tuwaliwo ekigambibwa okuba nti nno tutandise n'obweya mu constitution tuteekamu etteeka erifuga omuntu bwannamunigina. Bajiwo kugamba baagala okugyayo emiziziko gino gyonna egibateerwawo. Constitution nnamba yeggwanga erimu etteeka eryakola lwa Ssenyonyi. Mugamba banneegamba Uganda eno Katonda agisaasi. Abaana be bagamba nti anaasemba yajjika ettaala. Era asemba yadda atugyirako ettaala. Kuba kati olwatandise kukola tteeka lwa muntu omubooti mulete mu. Ate nno oyo omusajja oyo mwami mu mukwano gwange ate muyivu. Ye munnange omuntu bw'olwawo mulaba simanyi. Naye agamba siwe budde okuleetawo etteeka. Ng'abakulembeze buli myaka ebiri bagendako ne bakeberwa. Si kuvuma tebantu aloomesa akuvuma. Abatukulembera buli myaka ebiri nga bagenda ne bakeberwa emitwe. Balabe bwe bayimiridde. Si kyakujerega. Nibye batukulembera kati buli myaka ebiri nga kiri mu constitution. Abakulembeze baffe bakeberwa emitwe. Mwenye suwanga omutwe muntu n'abeerawo ng'omutwe gugubize naye nga temumanyi. Ng'akeera ku makya n'ayambala essuuti n'asulamu engatto n'avuga emmotoka naye nga waliwo ekitali kituufu. Kati kyakala bano abatukulembera abatukolera amateeka abapoliisi basirikale balamuzi buli myaka egi ebiri bakeberwa emitwe. Muntu asobola omulamuzi n'asala omusango mu bukyamu ate nga ye kkooti esembayo okujulira kukomyawo. Muntu nga gwagira naye nga temukola ki? Nga temumanyi.
Mbali mahi tekeo na yori joku kukewe ilo omutuwe. Mwemoka nyagaba mlambuzi nga ya badimu kambwe nyo. Chichecho ya sazeo. Musaji mamututi mamusibi maisa. Hey. Ana mlambuzi nga ya badimu kambwe nyo kuruno badamu. Choka kanchoe andrunde mkamera. Olomuru nji wensi yafu. Niyama kulembeze ngeri katijemba aji wala wa mwe bintu. Balete tekanga uli miyake wili haba kulembeze bakimere uwe mitu. Chifocho na uli kubewe uwe rosu wanu. Baba kibiru kumanya mumia kajine hiviri joli na feji wakatuku ya toche yu ongida yu omutwe guo guli gutia kumanga mnifu beba tu salida beba manye beba mwemutu naba beba manye watu gagawu watu wavu wale nechi vinyo ni mkule mbirwa haba antunga haba mwini haji atecha agundi echa mkule mbezewe guanga gamati kati constitution tujiteke mu buto mukulembeze bwana awumula byetugende mu abifananye bitya packages ekyo nchagala musala aveko bulungi nyake nda awumule naye nga asigadde awebwa ebintu byenja bulu kitina mutawana kubana amawanga galige toyegomba gachikola omukulembeze okumanya empo mulayi si kumusindikiriza bwoto aha abane bichya mu bingi byakoze ne nebirungi bibawo nokulembera si kwangu. Chinza maa chichireme zako na bakulembeze wanu mafi. Empu mwurebeo. Yes. Nebi gendi laku. Ati zeteli yo chinegombe sanga sizo labezo zi Kenya zitize. Nula bo mkoro wa independence. Ngalona bakulembeze wa umura. Yes. Na uibali batu. Inangu mkoro wa guetabieko. Tedi atache gomba chira baku. Ane Uganda nuru wakumanti teina chisa. Nobuta wanaampisa. Uganda yese chasika denge kumapetuma bakadde baffe majajabu kwa mno kukulembeze buweleza kwa hizo utuwa noga jaja onti peleza kendo tulete na amazi kuluzi nuko tulete na amazi kati wakuta wanaambisa wano basi kala baga manti tutuma bakadde baffe mzee itofa kumaini kukutuma mukadde uchabu labe banemo yige mbisa Mwakumanya ati ono mukadde waffe teriyo omuntu n'okeranga mbu abaana mutudde bazzukulu waliwo omugono ogambu kitammwe edduka ku luzo bajjajja baba balira mu bantu batali beesimba otamanampisa tuyige empisa obuga nti ono muntu mukulu tatumwa ekitiibwa kikisigale ng'ali wali ng'omuntu akoleredde eggwanga lini ebbanga eddene omuntu bw'awummula na biki ebigenderako eryo ndyandiza bikolo. Kwa gamba, haba tumamu amimu seveni, haba mga mantisigala ko. Mpisa. Tukutike milimu. Mpisa. Tebalina mpisa. Totu manga mukade uu. Nsengina nembele wakao. Ngapulia njagala kunywa kachai. Yizorumo, gino mwesaga viti wa mumu nera vio. Nganjaga kunywa kachai. Ni kwa taketo. Bala ba teka motu zi njige pesa. Ni ula banga buli mwana. Ha, yisenganya nemu nene datata. Kana manga ninga kuteka utesi kumasanyaza ichi haya atokote. Yeah. Atinga sichikozenti banje emedi. Nga chino nchisobola. Yes. Ninga bala wankoze chikolo vilo chota la vana. Katina mwe abagamba sima guni tova uno tuige mwe pisezo uta tuwa bakandi vana. Mbukule embeze buweleza. Mbukule embeze. Buweleza kutumwa. Kuleke kutumwa anga bakandi vana. Banyumiru bibako lelida. Chibi nyo kufamu singa tonyumiru bibako lelida. Omanyi, omuntu kole nyono ogagawara. Katonda nemi yaka na ajikuwa mubuunji. Nini usigalangu okazana bukazanyi. Gatuhina yubudibu waku umula. Yeah. Paka lofu, batu nyumiru wansi. Yes. Nina mkwa nugu wangesalo ngu waiti. Ntido kubela na ila kwembozi muyuji kuno. Yangama tijofrenzi na ya umula mkumi bili mumu saamfu. Yali musubuzi. Na musubuza kina chana nasubula, na alita na atunda, na akulabi, na akulabi. Na ya umula na mkumi bili mumu saamfu. Yangama tijofrenzi na salo umpu mwale mkumi bili mumu saamfu. Tumula waka tonda kwaze semia, kanganibi ya kuwa dhabi kuwa doku umula chao. Nene site kuungulu, umula anga kunoga katika. Kanji nyumiru weko. Mani ni miaka jo uvubu kawa nuhu nane jafeje chisaje chikubi. Oku nyumiru atokuwa. Oba mkutu nkana kuwele na vana. Oba mkutu nkana chino. Kutu nkana kwe yongera ku.
nebo tu akatonda sene azikuwa nemyaka nejisinga ko wa ngana ka sente we gatwali songe gana kuumula nawe no nyimirwa ko kuulanga no nyimirwa kubye wamenyekira ebyakumenya nebikuomera ku ebyakumenya nebikuomera ko ne mwa yokufange byakumenya tibiku tubiri tubikuomede yesinga to nyimidwa bulamu ngo bilira ku mbirulinga mpisi mayembisi tena okubanda ebintu ekwakula bikwakula ojisanga ngeri mukuomerwa bwerya nyama ehome ebirira ku mbiro kati kibinja okuba mweyembera nulabirwa sawo nga yaga namula bawo nga yogera nga agamba nti naye okimanyi nti nno okuba ng'olina ssente ate ng'oli musajja mukulu nga nze kimanyi nti obulamu bwe businga okunyuma ennyo bulamu bunyuma oli muntu mukulu ng'oli mugaga obulamu bw'obwana bw'omuvubuka ng'alina ssente tomanyi wazigenda mugwako mwaka gujja yes asobola okuwunzika emboozi ke naye tunamuwona abagagga abaziyiwayiwa abazisaasaanya nga baani tunawo Don Chris ayinza okujja kati ngawo mubbala yasooka yali ezira Mike ezira yalagawa yasula ennyonyi ku kisaawe enamboole omanyiko gye yalaga simanyi wa ezira mukujja bakirumira yabasangawo abataziyiwayo babantakke era nakati bebaliwo bebagagga muna sente ziyina entondo tuba tuli omugagga Brian White nayingirawo kati aliwa esente kyova abaziteekako ne lababan ogwo muguwa sente endalu kati bazisiba muguwa buli osumula bwoti n'ozita omulalu agenze era sente zikwewonya nnyo ng'olina ky'oziguzeemu ne zigamba atulabuukidde tuba tugenda lwakuna musajja atuguzeemu ettaka kize ziba zaagala naye bw'oyiwayiwa sente ziyina entondo sente siganye kugaba naye tebazigamba mu ngeri etasaanidde n'okwata n'okasuka bwoti ako kabonero kakwavuwala gyobola okutufisizayo kadde ndozoola ebitunyumiza byebyo obola okutufisizayo kadde nojja netuwayamuko n'abantu amiina naye teweerabiraku enkugambye paalamenti mwe mutera okukyaza ku bantu ofunangayo mbaka wa paalamenti atuleetere ebbago ayambe omugambe ffe abafugibwa abakulemberwa tetumanyi bakulembeze baffe buli myaka ebiri baleete ebbago eribakebera emitwe tumanye tukulemberwa abantu bakyali balamu kuba be basalirawo abangi mwe abatonda okusalirawo abangi ng'ate mulimu abaayo kikyamu sikyogera mu kujerega ne bakeberwe ng'emitwe saba eddoboozi lyo ngenda kulituusa amiina kijja kuba kirungi ngenda kulituusa eddoboozi lyo so tweyanza nnyo tweyanzeege njagala okwogera okujjukizako munaffe nti banaffe aba Dera Torre Football Academy bagamba nti no batwalidde omwana bw'oba ng'omulabamu ekitone ky'okusamba omupiira ate noba tokimulabamu gwe mubatwalire bajja kuba bongera okuba nga bamuzuulamu ekyo kyennyini kyetaaga okuba nga abeerako so Dera Torre Football Academy weri eze kuyamba abaana emiti emito n'abavubuka ng'olina talent so beekwate saidi awo byonna bijja kutambulira bulungi kujja kuba tongera okubula enteekateeka zaabwe byebakola ki ekiriwo osobola okubeera nga otambula bulungi nnyo n'okugoberera so bali luweero lyosobola okubakubirako nja kuba nkuwa enamba zaabwe ez'essimu so ojja kuba obakubirako awo bulungi nnyo ensonga zibeere nga zitambula bulungi naye nga bakugamba nti nno Dera Torre Football Academy yeyokka yeeriwo okulaba nga eyamba omuvubuka okulaba nga akwasaganya bulungi nnyo talenti ye naddala omupiira Diamonds Prayer Primary School Budo Kimbejja lisomero lyokka erigenda okusomesa omwana wo abeere kirya wala so twalayo omwana nga abaana nga bali muluwummula tukkiriza nti ttaamu yeesembayo naye bw'olowooza ku ky'okukyusa omwana essomero mutwale ku Diamonds Prayer and Primary School Budo Kimbejja bajja kumusomesa bulungi nnyo abeere ku mutindo ogwa waggulu bannaffe aba Extreme Media bagamba nti ensonga zonna bazikwasaganya bulungi nnyo Extreme bakuba ebifaananyi bakola ku mikolo gyonna gyembaga kwanjula birthday parties naye bagabaga bonna gasolowooza kukyebifaananyi ne vidiyo olowooza ku Extreme bajja kuba bakukolera omulimu omulungi ennyo kale no gwabeetaze bakubireko ku 0 75 6
02 92 75 webali okubanga bakwasiganyiza ko bulungi nyo kasolooza kucha video nebifananyi abayindi abagala okukola videos era nazo bazikwata bazikola bulungi bagatino webali agala okukola ekiramu nakuzina abantu bakyusaamu ko tebakyakola biramu bya mpapula nyo otula mu kamera nga bwenji tuddemu nolama ebintu byo byonna nga bwobyagala kwegamba obujulizi bwo kugamba tetera za bubuusabuusa bwoba okoze ekiramu kifaana ku bwekityo tetera sobola kukibuusabuusa era bamanyamanya nti no yegwe kubanga baba kulaba ng'obyogedde biva mu kamwa ko so beekwate bajja kuba bakolerako bulungi nnyo ku 0756 028275 benabyo kuba bitambula bulungi nnyo zejo from Mayanja aka Mr. Wagwan tulabagane. Ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era n'abo abava awaka n'ab'ekisulo. We tusomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi, balina obumanyirivu, bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana sekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Tukwaniriza, tuwa omwana wo tojja kwejjusa. Mubyemizanyo mupira gukwate kife kisoka okuwagirwa n'okusasula munsi yonna naba wagiza basuba mu bilioni 3 yensonga lwaki da Dera Tole Football Academy yatandikawo okuzula talenti y'omupiira mu bana n'abavubuka kyekiseera gw'omuvubuka ozule talenti yo nawe alina omwana kyekimu ng'omuleeta ku Dera Tole Football Academy. Everyone has a talent. Tandika leero atendekebwa omupiira ne bakoca balina obukugu obw'ensi yonna ebikozesebwa mu kutendeka abazanyi baffe okufuuka abaakabi ku mutendera gw'ensi yonna webiri yensonga lwaki abazanyi baffe bali ku top era nga n'omutendera gw'amatiimu ag'enjawulo wano n'okwetooloola ensi yonna babayaayaanira kyekiseera otuwa omwana tumufula ow'enjawulo ku lw'ebiseera by'ebirungi eby'omu maaso. Da Dera Tole Football Academy tulina football alene enteeketeeka obulungi abazanyi baffe mu basambira tukolagana n'amatiimu ag'enjawulo wano n'okwetooloola ensi yonna abazanyi baffe tubatambuza amawanga okufuna obukugu n'okumanya buti ebintu bwe bitambula tusangibwa Luwero Kasana Bukuma Trading Center okumanya ebisinga tukubira ku 0775 52 8 8 jangu ku Kings Fitness Center kulecho nekisoboka okuma mubiri gwo n'obulamu bwo nga bulamu tandika kati okutuusa ng'otaddewo enjawulo ku Kings Fitness Center kisoboka jangu tukole exercise okuma mubiri gwo n'obulamu nga bulamu jimu weri erimu ebyuma byonna ebikozesebwa for you to work out aerobics classes ebikozesebwa byonna weebiri goba endwadde zonna kuma fitness ku Kings Fitness Center tusangibwa Luwero Kasana Bukuma Trading Center ku Kings Complex tukubire ku 0775 52 8 8 Don't stop until something happens.